Eno y'entobazzi eyitibwa Ttaba-luzinga esangibwa mu muluka gw’e Kitimba mu ggombolola y’e Kalamba mu disitulikiti y’e Butambala. Eno eri ku bugazi bwa yiika esukka mu 5 ku ttaka lya gavumenti. Kyokka eno abatuuze mu kitundu batandika okusengayo nga bakoleramu emirimu egy'enjawulo naddala ebyobulimi nga betanidde nnyo ebirime ng'ebijanjaalo, lumonde so ng'awamu basimbyeyo kalitunsi. Ssentebe wa disitulikiti y’e Butambala Rashida Namboowa ne bakulembeze banne abalala nga kugasa abatuuze abalwanirira obutonde olwawulidde bino ne basitukiramu okujja okulaba ogubadde. Ndi mu kaweefube alwana okulaba nga nteekayo petition mu kkooti. Namaze okukola buli kimu ekyetaagisa okulaba nga nfayiringa omusango ku nnema ne ku bantu abasaanyaawo obutonde bw'ensi ne NFA yennyini n'abagiyambako okulaba nga obutonde bw'ensi ebibira n'entobazzi nga biggwawo. Bonna bagasaayo, bonna bagasimbye kalitunsi. Pulezidenti Museveni, tuyambe ku bagagga abajja ne basaanyaawo olutobazzi. Bano kye baatandikiddeko kwe kukuula kalitunsi abadde asimbibwa mu kifo kino. Namboowa ategeezezza ng'omulimu gw'okutaasa obutonde bw'ensi bwe gutabadde mwangu n'akamu kubanga n'abakulu abakwatibwako ensonga eno obutereevu nabo beesuuliddeyo gwa naggamba. RDC tetunnamulaba. Tetunnamulaba bonna be batunuulira embeera y'ebyokwerinda naye nabuno party of the security bandibadde bavaayo ne batuyambako naye tetubalaba. Bucha abadde tannabakuggyako ku gulaawundi kubanga tukola ki nga tukwatagana naye naye tumusaba ave mu ofiisi ye nga pulezidenti bwe yagamba okulwanirira obutonde bw'ensi ajje ku gulaawundi alabe omulimu guno tuyambeko kubanga naffe tetulina access. Buze baagala n'ababaka baabwe bye baasindika mu paalamenti babayambeko mu kaweefube gwe baliko basobole okwewala ebibamba ebiva mu kusaanyaawo obutonde. Mbakubira omulanga mu paalamenti eyo gye mutuula mututuusize eddoboozi lyaffe ffe abatuuze ku minisita Beatrice ajje wano bave gye batudde bajje balabe entobazzi bwe zisaanawo mu Butambala wano babeere ng'ensonga eno bagirwanyisa nnyo tubeere nga tusigaza embeera ennungi entobazzi zaffe zibeere nga zisigalawo baleme kubeera nga bazoonoona era tetujja kukkiriza fenna tujja kwegattira wamu ebitundu ebiriraanyewo ffenna. Bino we bijjidde ng'ekitongole kinema kye kijje kiveeyo okulangirira ebibonerezo ebikakali ku bantu bonna abanaasangibwa nga boonoona obutonde nga muno mulimu n'okubakaliga engassi ebalirwamu obukadde bw'ensimbi.